Wonnyukidde olunaku olwaleero nga babatuuze abawangalira ku kyalo ky'e Nabwende ekyanfuba mu bitundu by'e Budomero mu disitulikiti y'e Kaliro okutuusa ne gye buli eno bakyewuunya ki kyennyini ekyatuuse ku muvubuka e, omuvuzi wa bodaboda mu kitundu eyagenze n'asimulasimula n'asimulasimula entaana bw'atyo n'aggyayo ebisigalira by'omufu gwe baaziika gye buvuddeko n'ekigendererwa kye batannategeera. Kati abataka bano beekozeemu omulimu era ssente baazikuŋŋaanyiza bwe batyo ne baleeta embwa ewunyiriza olusu. Yagenze okulondoola n'etuuka ku mukulu ategeerekese nga Musana Fahadi omuvuzi wa bodaboda ku kyalo ekya Lumbuye ekisooka ng'ono kiteeberezebwa nti ye yasimuddesimudde entaana y'omugenzi bw'atyo ne yeerobozaamu ku bisigalira bye yabadde yeetaaga kuba bingi bano bye batunyonnyodde n'olugendo lwe bayiseemu okukwata omuntu ono. Waingira omu nyumba ye, owaingira omu nyumba ayagiriemu empale ejiyabairemu nga azokola ekiso ekifaana kityo, era ombwa atuuke nakwata empale eyo nafulumamu naira enza, owairira enza nayongera okutambula namala nayemera omulyango nanyira omwo nga kitegeezebwa kiti abaire nensobi eyo abaire omusana Fuadi niye aba aziikula abantu aba omuluka gwe Kyanfuba kusiga Makaba kale okwasa Kyanfuba vice chairperson Prossy Budomero. Nye Walujo Simon Peter owe Kyanfuba nbeera mukanasu na Kyanfuba kino kitwewuunyisirye okuboneka nga omuntu bamuziikwire era nibatwala omutwe esaawa eno ombwa waizire atambwire olugendo lube ino atambula natuuka mu nyumba ya Fuadi era natwalayo empale kitwewuunyisirye tusaba nti Fuadi aliwonawona aire omutwe tuziike buyaka omuntu waisu atali kiike tula mirembe naye kula irembe no Fuadi ayangamiza obukenye Simon. Ssentebe w'eggombolola y'e Budomero Bamulambe Moses ono nno naye ng'azikubamu bukiika yeewuunyizza nnyo engeri musajja mukulu Musana Fahad bw'abadde akkira kati ate okusimulasimula entaana okukulita n'ebisigala by'abagenzi. Agambye nti kye kiseera ab'ebyokwerinda babayambe ku bantu nga bano mu kitundu. Atunnyonnyodde engeri byonna gye bibadde mu kitundu. Tolayo omufu twagaina enziiri nga giraga nti batemera okumufu oyo omutwe bataka nibakolamu omulimu basolonga esente nibakana nituleeta ombwa beerwa ati isaawa nga 7 nituleeta ombwa ombwa watambwire watambwire zwire omwero siena bwende naira omwero sierumbuye omaka ga mwami Forward Musana era wantuukire nangira omunyumba n'abantu nga tuli bangi ino nafulumamu n'empale ekiraga nti Forward Musana niye eyatemera okumuntu omutwe yabba yefiirire ira kale nsaba epoliisi bonabona eeri etuyamba okumubuka avuga bodaboda bamwe Fuadi Musana etuyamba okusobola okubanga emutuzingizirye mukwate olw'okuteteganya eddembe lya mufu era tusobole okumubuulya kana na kataano egiye yatwaire omutwe gwa mufu oyo. Ekwo niko okusaba kwange ng'okyamwaniro Cecily Budomero sub county nsaba nte bakwase.